Baatuuka nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we era nga babeera mu bufumbo obwegombesa. Omusajja ono yali akola mu lubiri ng'omukongozzi ewa Kabaka. Amaka g'omusajja ono gaali kumpi n'olubiri era kino kyamuyambanga okutuukanga mu budde ku mulimu ate n'okuddayo buli lunaku ng'asobola okubeerako ne mukyala we. Olunaku lumu omusajja ono aba atambula okuva mu lubiri n'awulira akantu akamukolokota mu mimiro era n'atandika okukolola nga teyeeyagalidde. Omusajja ono yalaalira n'atuuka n'okuwulira nga takyasobola kussa ng'aziyidde. Ekyali kikutte omumiro kyamuyitirirako kuba yayita n'ag'omubuto okukyeguga era agenda okukifujja wali nga kyoya kya kinyonyi. Okumanya kyamuliri ekyoya kyajjirako n'omusaayi. Omusajja ono yeewuunya nnyo ekyoya gye kyali kivudde kituuke ne mu mumiro nga tabitegeera. Ng'atuuse ewaka yeekuba mu kisenge awummulemu. Yasaba mukyala we amazzi agabuguma agogole emimiro era omusajja ono yabuulirako mukyala we ekyali kimuguddeko kyokka n'amukuutira obutagambako muntu yenna kubanga engeri gye yali akola mu lubiri abatamwagala nga bayinza okunaawuuza kino na kiri basobole okumugobesa ku mulimu. Omukyala yalayira nti tayinza kubaako muntu yenna gwakibuulira. Wabula nga wayise ennaku 2 omukyala yawulira ng'ekintu kimuyitiriddeko. Kwe kusalako abuulirako ssenga we gwe yeesiga anti ye yali ssenga ow'ensonga ng'afumbira mu ddya eryo. Kyokka naye yamukuutira obutabaako muntu yenna gw'ategeeza era ssenga n'amugumya nti tasobola. Olunaku lwayita lumu nga ssenga w'omukyala naye awulira ng'atendewaliddwa okukuuma ekyama kino era ekiro ekyo n'abuulirako bba. Wabula ssenga agenda okubuulira bba nga takyajjukira bulungi oba omusajja yakolola ekyoya kimu oba bingi. Munnange ye kwe kusalawo n'agamba bba nti musangiwo yakolodde ebyoya by'ekinyonyi. Wabula ssenga w'omukyala yakuutira bba obutabaako gw'agamba bintu bino ate bba naye n'amugumya nti tayinza. Kyokka nga wayiseewo ennaku 2 omusajja bba wa ssenga yawulira ng'ekintu kimutudde ku mutima. Kwe kwebuuza ku muliraanwa we nti munnange osobola okukuuma ekyama k'omuliraanwa we nti yii ekyo nakyo buuza. Bba wa ssenga kwe kutegeeza muliraanwa we nti munnange musangi wange yakolodde ekinyonyi naye tonzita n'obyogera nkwesize. Muliraanwa yeeyama obutabaako muntu yenna ensonga zino gwazitegeeza kuba ensonga ekwata ku muddu wa Kabaka avunaanyizibwa ku mulimu omunene zaali tezisaana kumanyibwa buli omu. Wabula nga wayise ennaku 3 muliraanwa yabuulirako mukyala we n'amutegeeza nti omusajja wa Kabaka eyawasa omuwala ayita mukyala wa muliraanwa ssenga yabuuseemu ebinyonyi. Munnange ekiseera kyatuuka ng'omusajja wa Kabaka buli waayita alaba abantu bamutunuulira era ekyavaamu abantu kwe kweyiwa mu maka ge basobole okulaba ku muntu awandula ebinyonyi buli lwakolola. Siikuluuse eyo ebigambo byatuuka ku Kabaka nti omusajja we amukongojja
kikulekule oba musambwa, kuba yali abuuka ebinyonyi ebya buli ngeri buli lwakolola. Kabaka yayita musajja we amunnyonnyole lwaki yamukisa ekintu ekinene bwe kityo, n'atuuka n'okukiwulira ku mudingidi. Wadde omusajja yagezaako okunnyonnyola kabaka ekituufu, naye nga buteerere. Kabaka yalagira enkeera bayite olukiiko olw'ababaka bonna, omusajja ono aleetebwe akololemu nabo balabe ku kyamagero kino. Omusajja ono bambi kyamuyitirirako, yafuluma mu nju mu kawooza masiga, era ekiro ekyo ngamba okuva ku olwo musajja wattu yabula obutaddamu kulabikako, anti yasalawo n'awaŋŋangukira eyo mu mawanga ag'ewala. Nze bwe byantuukako neekwatiramu byange ne neddira okwaffe, nga awo nalabira. Olugero luno lutuyigiriza okukuuma ebyama naddala mu maka, kuba buli bwe kifuluma buli omu akitabutanga bw'asanze. Kale nno tuteekeddwa okuwuliriza bannaffe. Osanga singa omwami ono baamuwa obudde ne yeewozaako, banditegedde ekituufu kye ki. Nga mmaliriza, teweerabira okunyiga akapeesa ka subscribe wansi awo.